mwana jajja alabe kataliyo jajja tibu alabe kataliyo bannaye mulo mulaba omuyaye juzi we bamukuba mu bifaananyi nga agenze eri simanye koboko nga basirikale bonna babajjeeko emmundu musala waki atya jajja yandi bataliyo omuyaye jajja yandi bataliyo gayi n'agenda eri ng'akutte machine gun ziri ezikuuma tibuhabulo zennyini ziri ez'omumerika zennyini naye nga sebo abakuteze AK47 bonna baba disarms tebalina magazine jajja yandi bataliyo bannange jajja oba toliyo yangu otugambe toliyo tulabe ekiddako tukulinze wano waggalira abantu kati olina tasika ey'okubaggulira kati oba toliyo kitegeeza tojja sobola baggulira jajja oba toliyo kitegeeza togenda baggulira naye nze nsubira jajja taliyo jajja simulamu bannayuganda mu lockdown akatono ke mulina musooke mukakiipinge tugenda kulya pate saawa yonna Mariam Nachiwala jajja wogattagatta mu dots alabika taliyo jajja wogattagatta mu dots alabika taliyo jajja yasikawo mulo so kyuvula abali awo tebatuwa ansa ntuufu jajja tavangayo kwogera jajja nga ayagala okwogera ennaku zino ayogera n'ebitamukwatako jajja ennaku zino abadde yeevumbulira omuze ogw'okwogera buli kaseera buli kayise n'akwogerako buli kasaze n'akwogerako buli kasimatuse n'akwogerako buli kimu n'akyogerako naye tannavaayo kwogera ku kintu kyonna ekigenda mu maaso jajja yandi bataliyo bannange kubanga mazima tuli ku discussing ebintu ebirala tuli kwogera ebintu ebirala twogera ku bintu ebigenda mu maaso mu ggwanga tetwebuuzako jajja aliwa n'olanya aliwa tetwebuuzangako tuli awo twefuula mbu tudiscussinga birala tudiscussinga biri simanyi biri abantu babiri jajja n'olanya baliwa these two people jajja n'olanya baliwa bandi bali mu mmogo Ismaila ngambe jeka akasajja jekali zisuubira akasajja tekaliyo akasajja tekaliyo kubanga fena tusirise tetubuuza akasajja tuli awo mumulaba environment tewerera ganti kasajja jekali akasajja ako singa jekali mujukire juzi bali bagenda campaigning ko bya East Africa nga bakiwanda besimyone bakakoza bani representative in East Africa nalaba omukolo ogwo ku page ya BBS Telefina tebakyusaako kamera kuziraga Tibuhabulo we yali atudde never the reason as to why I was watching nali njagala kulaba musajja oyo tebakyusaako kamera kuzitulaga nti Tibu ali mu tent eri tebalaga ku Tibu ayinza okuba taliyo batulaga bakakoza nga boogera ne batulaga batango doyi nga boogera ne batulaga bakiwanda nga boogera tebakyusa ku kamera kirabika babagamba temukyusa kamera kulaga abantu mu tent naye nga buli ajja ssebo babakubidde line buli ajja asooka tandika Your Excellency Mr. President General Museveni Tibuhaburwa simanyi biki nawaawo wa dignitaries ebitibwa byabwe kati kakoza mwenyini oba yerabira nti Museveni taliwo najjukira nti oba vice president yaliwo n'atandika yo vice Tibuhaburwa tebamulagako ku mukolo ogwo bannaye mubuuke bannayuganda mubuuke omusajja yandiba taliyo mullo omusajja mullo yandiba taliyo nga yasikawo dda yakita la tugenda okulya pate wano nze netegese embuyaga erabika yakunse munnange Doni bannange basebo ne bannyabo abali mu lockdown e Uganda akatono ke musigaza temukadiiguda tuyinza okeetaaga okuba pate okitegeera mwetegeke omusajja signs zonna ziraga ntaliyo lwakuba yeegumya nti alabika nomukufa namwe awakaniramu nemukufa namwe yeegumizaamu nemukufa awakana era awakana yafu kwegambo ye muwakanyi kubadda
naye akasajja ako kasibawo na Uganda ekiwaani banna nalabawo juzi nawadde nsoma kuleeta ku bbaluwa oyo kyaliwe gye wandiise Besigye ng'amugamba mbu simanyi biki naye mukimanya akasajja ako mu 88 kekalika mu 96 kekalika chairman simanyi military council ye chairman defense ye chairman CIA ye chairman CA constituent assembly ye chairman buli kimu mu 7 bannaye kati ne mukufo kyawa kalina musawa zino nza akasajja sisuubira nti gye kali mullo kubanga akasajja singa kavaayo dda ne keeraga nituli kwogera ku bintu ebirala twogera ku birala tetwogera jjajjali at least minister singa yavaayo n'atugamba jjajjali mu kifo gundi kubanga abantu batandika questioninga jjajjali batabaa ne bagamba Magufuli abantu bamubuuza ennyo baavaayo ne bagamba President Magufuli ali mu ddwaliro keep calm mukakkane jjajja tetulina mubuuzaako wadde jjajja aliwa jjajja taliiwo zimbabuulira awakana kkirize jjajja taliiwo si mu bubi okufa tteeka nayiga Harriet oyo ayinza okusikamu kweri jjajja gyali jjajja muwakanyi n'okufa kirabika akyakuwakanya okitegeera bane katunyumyenyumyeko ku mbozi y'abayimbi eno Kyagulanyi taata we bali kujja President Robert Kyagulanyi Center mu His Excellency with the high regard I respect you Mr. President the elected President of the Republic of Uganda and we've been going through a number of scenarios last week abasajja bano baakera ku mashane bagenda eggulu nga mulimu n'abayimbi bammwe bemumanyi bemwagala ennyo ab'amaanyi bemwagala ebyeggulu tetwandibiwadde attention tetwandibyogedde nako tetwandibidisikasinze ng'aba Nuupu no nga people power tetwandidisikasinze eggulu saga naye president waffe we yakola comment about ebyabayimbi ebyeggulu ne tuvaayo naffe ne tukola ki ne tukyogerako ekintu kino okuleeta fracas babbebekulu baveeyo ne mu bumooli gye baavundira okureplyinga omukulembeze waffe lwakuba nti Kyagulanyi y'ensonga e Uganda oba okkiriza oba tokkiriza Kyagulanyi yeyeetololerako amawulire era mulaba ssaawa zino President Kyagulanyi tali mu ggwanga kyova olaba NTV tebalina mawulire tebalina era president oyo yakola reply mwalaba media houses zonna nga zibuukidde president oyo yawandiika ekiwandiiko ekyo kubanga he wasn't replying anyone when the president issued out that statement yataka ku Facebook page ye mwalaba nga amawulire gonna gabuukidde gagala kulaga story eyo ku TV zaabwe NTV negireeta NBS negireeta Anikat ne badiscussing ekyo week number Spark TV ne discussing ekyo week number ne beetololera ku ekyo Kyagulanyi yaliko amawulire right now Kirizagan and he has been holding it now for 3 years Kyagulanyi akwatidde media fraternity era mwe ba NTV baani singa Uganda singa temuyina fubitizi nakutya mu 7 Bobby Wine Uganda singa yafuna Daza Awards His Excellency Robert Kyagulanyi Center mu Uganda singa mamu Daza Awards Chegera kubanga he has been making news for the past 3 years temuyina mawulire musoma wotunula saa zino ku internet Facebook live ne YouTube NTV yaberanga n'abantu 9 ke bantu mutwalo nga president ali Uganda sawa zino batekako amawulire nga kuliko 1.5 k 2k nga tebalina bantu so omusajja yeetololwako amawulire ono we yakoze ekiwandiiko ekyo buli omu n'abuukira media house zonna ziribuukira kubanga tebakyalina mawulire Uganda teri mawulire tuvula president wandike ekiwandiiko just takoze interview na muntu yenna takoze kyenna awandise statement emu bweti paragraph 3
nezulumya abantu emitwe nezijjayo olifala nezijjayo buli omu n'ariplyinga omusiru n'ayogera omudongo n'ayogera buli fala ina n'ayogera about the statement that the president made. Okitegera tetwandibawadde makulu naye president waffe yaboogeddeko ne tugamba naffe kati gye tuboogereko. Dr. Jose Chameleone, you're among the most respected artists in Africa. In Africa. Chameleone watandika okuyimba nga Fefe Buste bannamuzaala. Ne surprisingly Chameleone wagenze ne Fefe Buste wa Jerusalem sabirize babiri. It is so unfortunate. It is too bad for our country. Bane kino kitulaga nti abantu betwesimisa nti bakolamu banaku. And why? It is the system that has deliberately made them broke. System ya Museveni yefudde abaana abo abanaku. Si baana basajja kubanga Chameleone yatandika okuyimba nga ndabika ndi mu nursery. I think I was in Pitu. Okitegera Dr. Chameleone, Dr. Jose otandise okuyimba nga tetunategeera biri ku nsi abamu. Otandise okuyimba katika kansubire nti abaana abasinga bali Dubai bali below 25. Abasinga the biggest population y'abawala, I'm talking about the girls, abali Dubai banyinaffe bali below 25. Chameleone, all these people have danced to your music for the past 25 years. They have lived believing bategedde batandise okutegeera nga bazina, they are dancing on your music. Fefe Busi atandise okwogera Chameleone nga you're working. I'm speaking about working. Chameleone nga okola. Naye Chameleone ebanga lyobadde osira bankonti oba kano kababazi shop ka Chameleone oba guno mudala gwa chips gwa Chameleone oba guno mudala gwa chapati gwa Chameleone paka Chameleone taina business yo najalina. That's why doctor ojja kuba legendary mu music ne ojja kuba legendary ne mu kusabiriza. You will be a legendary beggar and you will be a legendary artist. Tuino byogera ku omusajja yabagaana okueffectinga copyright law mu Uganda kubanga Museveni akimanyi wateekawo copyright law ne baji exercising nga Museveni agisigning ne bagiteeka mu nkola. Museveni akimanyi mugenda gaggawala. Tupac was killed in 1996. Paka ne sawa zino the only daughter gwe yalekawo akyali akusendeza Tupac. Paka lero Tupac yafa 1996. Paka kati music wake akuba copyright ekyaliwo era omala kumudownloadinga. Kitege uwo musanga ku YouTube era YouTube ekutemeza data nezigenda ku family ya Tupac abakyamulyamu nero akubate mwina copyright law. Woyagala oludownloadinga ku gundi ku iTunes bali kusasuza olugula buguzo limba la Tupac. Kitege Chameleone doctor watandika okuyimba nga fa muntu tunayigana kwogera ngoli kuyimba. You've never togula nko wadde na mudala gwa chapati si ulankonde baka Chameleone zimudala obu chapati sigulira nga ko wadde obuchamba. Nenga Chameleone wali omanyi nti ogenda yimba paka nti ogenda kuba superstar paka myaka nkaaga. No, you can never. Tosobola. Nabali bayita bakabaka bobwengula wano ku Facebook. Nabali bayita bakabaka bobwengula wano ku Facebook nabo bayikizitinga bali ebalwanire bakaba. You can't be king forever. That's why tibo habula wabata nafa era aja kutuka afi. You cannot be on top forever. You cannot. Tosobola. Chameleone watandika okuyimba nga papa muntu li mu diaper. Ebisere bazitanga nappi. Nga feruli muzinappi. Chameleone ngoyimba. Ne stories etuulira mbu simanyi wagende Nairobi. Fetatu tuzimanyi ne tuzimanya mbu simanyi nagende Nairobi nenko basimanyi biki. Chameleone bebe kulu na negatako. Twali tunategeera. Now we are still kids. Chameleone ngoli kuba ndungu paka lero dokita omusajja ze azimbye ekizimbe kya president ekireka mocha bakiyitana. Mwajukize muke ekizimbe kya president ekireka mocha. Mukinzijukize mukko.
okitegera president yaze paka nakati president ajaine midaraja chapati Solomon ya Soros your business mind Solomon aisa amwe gali nabagaba mulete sente. That is the business mind. Omusajja nagamba yali saluni zeze yatandikira mu zikyaliyo okusala enviri Kyagulanyi nga baba. Okitegere nga amanyi nti ajafuna ekivulu kya $5,000,000 agenda akikube olweggulo abaana ba reporting ye million abatu abasika chapati abasala enviri. Okitegere ne Dr. Chameleone omulimu amanyi gumu gwa kuyimba. Kati sasa no ugala Dr. Chameleone abaja kubeginga. Kubanga Nature's yali alina okufuna copyright law ebere effective nga buli mwana awuliza music wa Chameleone amusasulira. Government yenyini yagano biteka mu nkola. How do you expect chovola bali deliberately kubakumira mu bwavu musigale nga mubavunamira mufukamire because you broke. Oli ogenda kubera legendary mu music obere nambemu tukogereko Chameleone yakuba wano. Chameleone I listen to your music. I listen to your music. Mostly your old music. Nekolera mali ezo. Is the music your music way asingo kunkolera. Jamila Analia. I love that Swahili that you're flowing because I speak some Swahili. I can have a conversation in Swahili for 2 hours, 3 hours. I know some Swahili. I have some enough Swahili. I enjoy your music that you used to sing in Swahili. I love it. But tukasigala nga tukogera ko bogezi Chameleone legendary na yenguli yala. Government deliberately yagana okuteka o copyright law kuba kumanga muli banaku. Kati we mugende wasale n'abagamba nti Chameleone nkwadde $3,000,000 oba nkwadde $8,000,000 oba nkwadde $6,000,000 nguze nyimba zo ekibali bateekamu nguze nyimba zo mpa copyright ya music wo kitegeza sale ina right ku music wo neba mukuba wa sale yafuna cent neba mukuba ku website ki sale wa yafuna cent aba kujje ku direct income egendo kubezaawo paka because Chameleone you have legendary music. Chameleone newe nteka mu sawa zino music wo wano nti implize Chameleone ojja kuba paka nga ate buli tuni ejjo omuntu anyumira olabo yimbi bombo clat buli mu naabuka mu band. Teri muntu yabadde recording music mu Uganda singa wa Chameleone teri nayo mwana Diamond Platinum yafuna o kasente n'agamba kanzigulewo TV kanzigulewo Wasafi Radio omwana yagulo mu Mbaso mu monna mugundi mu Dar es Salaam Dar es Salaam mwana yagula mu ebizimbe za apartment buli kimu n'agula bwa apartment n'agula kali n'agula kano South Africa n'agula yo buyumba Chameleone wali obisobola bino because Diamond Platinum ina copyright ku music we buli womuulirizo ino sasula dokito lyao osakaza marobozi otutawanya okuba busigala ngamba nti Uganda wali omuyimbi alabira Chameleone buli example bajiwa ku president Kyagulanyi mwana Kyagulanyi inspires us. You know we have to work hard. Bobi Wine has inspired most of us. Era abayimbi bonna abawasaabo bano bali inspired by president. Kabako naye yagamba tulabira ku president Kyagulanyi yagena n'atongoza obufumbo bwe bali bamanyifu abadongo tuli bafala tetumanyi bintu tusobola kwebaamu bantu bali serious buli kimu. Siuli anko muntu yenna agamba nti Chameleone inspired me to do this. Simuli anko. Atinga abana bagenda kujjawo. Abana bali kuleta tune ezakabi abana bakoba. Oboli awo ne mudwa naye nafuutukayo. Uganda esinga okubeera ne talent. Oboli awo ne mudwa naye nafuutukayo n'akwata amayenga we emyezi 3. Mudwa n'akoba. Chameleone ogenda beerawo. Nga olucha bamudwa bajja. Ba Johnny Black uya abakutte omwaka mulamba n'ekitundu abalebya oboli awo omwana n'akuba buligita netukuba buligita Chameleone ogenda beera wa Chameleone saazi no ina kubeera erigolinga ba Don Jazzy aina record label ye yata ba Fred bagundi olemba de muyise Fresh Kid oboli awo ne Fresh Kid naye nayingira n'atukuba omwaka mulamba
tuliko Fresh Kid ne Fresh Daddy. Chameleone, Uganda is full of talent. Uganda ina talent bwezi toso abana bagenda kukubaraga abo duko gendo kabenze kubuli. Mbadde ku example ya Don Jazzy yandi ali myaka jaba Dr. Jose Chameleone beba mukoba legendary abe Nigeria. Don Jazzy werabanga abana bali kujja emisinde ba Wizkid bakubaraga badda video bajja muraga bani bani. Don Jazzy naddayo na asoma production Uyasoma production nakola record label ye natandiko signing Wizkid obona ya buli ali amuda sente bonna bu Wizkid bona bwayita mu ngalo za Don Jazzy bonna butiwa Savage tiwa yali mu ngalo za Don Jazzy na muli amu sente tiwa nakuba yivulu mu Africa nga Don Jazzy manager we ali mu record label ye buli sente zibasasula tiwa Savage soka mu ngalo za Don Jazzy najja ko percentage ye. Dr. Jose Chameleone nsazo nsingo ina label oba Lion label oba Island label oba Chameleone label ngoli musajja oli eyo ina bi studio ebidyeye seguko tula butuze ba Johnny Black abonna buli sporting talent empyange ejja ku scene ba Johnny Black abonna singa bali mu group yo ba Modro abonna singa bali mu label yo bani bano bagondo waliyo kana akayimba obuyimba obulungi kano kan bakayita mukanjukize mukena kunaba aba banyina ze bakagala nnyo abe Dubai nabayenkera bidde Liam Voice Liam Voice sawa zino music gwali okuba Dr. Chameleone togenda kulaba ku sente za music mu myaka 5 bato sekiwalinze copyright law togenda kulaba ku sente za ndongo sale wana kugula ko copyright wa music wamwe Chameleone togenda kulaba ku sente from music Liam Voice bwana butobuli awo talent ubonna Chameleone singo signing abo signings jangu kubanga abana babiri ngo bana talent ngate balina labels me ba recording la music ngate basoba na kusasula million ya kola audio ochitegera obwana buli Liam Voice bukuba obu bwana bukuba Dr. Chameleone ogena tuka ngate ina asobola ku hiringa kwa million 3 Ero gena kujjo tuyimbire ku birthdays afe. Tukwe $3, tukwe $3.5. Ojo yimba otugambe yimba enyimba nyogende. Ngate ina yagala kukwekubisa selfie nawe. Ngatedi. Tukugambe Chameleone yimba yawe nyimba 3 ku birthday y'omwana wange ogende. Nga Liam Voice we buli obutu kuba. Kana kato obwana singa bonoleta bulesi nosoka nobukamula mu center wa emyaka 3 ena. Johnny Black obo. Wandi buyingiza mulebo yono jangu nobukamula mu center wa myaka ena nokagamba kati genda Don Jazzy yakola Don Jazzy wabo nabagundi ba Wizkid batiwa Savage bona yabakamula mu center nayo kabagamba kati mugende mu baba signing ne labels ndala mugende mukole okitege nayo oli awo roza kusabiriza dokita okole de banga dene Dr. Okole de banga deni. Nze chin surprising. That's why I adore His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Is this. Kyagulanyi yazimba kalinaye at 28. 27 nga kalinaye 28 na yingira. Nze wensanga omusajja alina emyaka 6 nga alina kalina ya Kyagulanyi. Oyo sijja muwana because your age is equivalent to what you have. Ochitegera your age is equivalent to what you have. Oyine myaka 6 oyina kalina. Your age is equivalent. Katinga Isima ine myaka 6 taina wadde kazigo. Tujja muogerako bubi. Tetujja na kwa example. Teri muntu asobola kujja n'agamba nti waliyo Isima ola access ali eyo mulabire ku Isima nawe mugagga wale talina wadde kazigo kubanga nandigabye omwana nti kola nnyo oweze myaka 6 ng'oyina mu kazigo. Taina wadde kazigo. Kati Isima agenda kubera example ya kite wali okitege era legacy ya Isima tegenda ku standinga kwa the weeks bidi tegenda tulekerawo baana nti batunalabira okutulaba omwana yayogeranga Isima nga kitawe tewali taina awo kyaleseewo nti bakiri visible kino tewali kati abo bagenda kufanga agenda kugenda kubanga omusajja yenkana ne Uganda obukulu Uganda eri Isima bane mumbalire mwa ngenda kudda Chameleone kansoke malize Isima Uganda is 59 years old. Isima is 60 years.
Isima is older than Uganda okuva mu independence. Kubanga mbazemu wano ate Uganda tenabuza na myaka 59 kubanga tunatuuka mu independence. Isima is older than Uganda. Isima is 60, Uganda is 59 years old. Ochitegera kati oyogenda muwako example je tewali etu ina kugereza ku basajja omusajja yazimba ennyumba ye ku myaka 28 nga ayingidde kalinaye. Those are the people who are going to inspire us to kole nnyo. Omanye nti otuuka mu myaka gya 5 nga byolina biri equivalent ku age yo. Isima is older than Uganda. Uganda ya myaka 58 n'ekitundu egenda kuweza 59. Isima ali myaka 6. Isima was born before independence. Ochitegera Isima was born before independence. Kali tugenda mulabira kochi paka leero akyanoonya sente paka leero ali ku Facebook yesikana bavubuka obusemanyi jajja nice simanyi jajja good simanyi jajja wero ebyo no wanewo nabyeyita muganda wange bakuzala before independence. Newo neita simanyi jajja kijana simanyi jajja kagumba simanyi jajja yalemerawo simanyi jajja bichi simanyi jajja naguma. You were born before independence. 60 years to inspire nzeko mwana wa denomo just kujja kwechanga amujajja nice amujajja good amujajja steady. 60 years bakuzala before independence. Oli awo tawanya bantu mbujajja good. Well, you're fighting so hard to fit in our age. Mbunawo beereno ng'otulwanyisa nze jajja good nze jajja nice. Ogenda ku inspiringa. President wa faine myaka 3 Isima akubisa president wa myaka 2 times. Isima olaktisa akubisa president wa mirundi age ebi. Kati yo Isima nayenga alwanyisa president nabereyo nayogera ku Kyagulanyi ina amaanyi. Omusajja yali a man who was born before independence abereyo nakwogerako Kyagulanyi oyo Bobi Wine Kyagulanyi buli omu amwogerako. Museveni gwe bazaira mu colonial time. Isima was born during colonial time. Kubanga Uganda ite nafuna independence. Museveni ne Isima they were colonial born. Ochitegera Isima chitegeza Isima ba colonizer omaka gumu obotanso okutambula chitegeza Isima yatambulira ko mu Uganda ngeri under the colonizer. President ali 39. Isima alwanyisa omusajja. Isima was born before the colonizers left Uganda. Bamuzaira mu mulembe gw'aba colonizer. Nena abira akera ku president Kyagulanyi buli lunaku. Kyagulanyi amujajja nice amujajja good amujajja tiyana simanyi amujajja nalemerawo. You were born before the colonizers. You were born in colonial times. Halima Shakira Lubega. Halima, the man was born before the colonizers left. Neya kera ku Kyagulanyi ina amaanyi. President Kyagulanyi ina amaanyi. Ate kamba bulire abantu abakola ebyakabiti babikolera ku myaka gya Isima. Utuke gya Isima watu gyakyusa nsi. Tupac yafira ku myaka 25 up to now. Ouliza music wololimba yayimbira mama we. Mama olulimba lukubabuli wa muluteka unotoka n'ola music omwana ngayogera ku nnyina n'ogamba bana Tupac wayimba akubendongo. Tosobola kuweza myaka gya Isima n'ogamba nti ogenda kyusensi. Tosobola. You cannot. Ensi bagikyusiza ku myaka mito. Yesu yafira ku myaka 3 mwezi. Yesu yafira kwa 3 mwezi. Paka ne katucha amwogerako. Mashallah. Yesu yafira kwa 3 mwezi. Paka nile tukyayogera ku Yesu. Kati Isima ine myaka 6 ogenda kyusa ase. Ogenda kyusa Isima nebo mwasazi no bumbi butando ina kyasoba kyusa. Taina. Bwinza no musu bamu bumbi butando meza mukubya pressure nafa. Isima mu bumbi butando ayinza okuba pressure nagwali nakutukirawo. We must change the world nga tukyali bato
nga tukyali mu myaka gyaffe batu yenyumirizemu nga tukyali mu myaka gyaffe jama in the prime age. Kyagulanyi prime age yagikwata bulungi n'agiutilizinga, but Tupac prime age yayo bagiutilizinga. But Yesu at his prime in 33 years n'amenya record yensi yonna n'emwogerako nti waliyo omuvubuka yawonya abantu paka ne katucha amwogerako nti Yesu yaliwo tajja kubaawo paka. Isima all access oyagala kukyusa abantu, oyagala kukyusa nsi mu myaka 6. Are you serious with your life? Were you serious with your life before you clocked that age? A man who was born before the colonialists left Uganda. You hear disturbing, trying to fight with us. For the Jews 90. The man who was born, omusajja yali wano gabafuzi b'amatwale bakyaliwo naawe oli awo tutawanya okera ku machambu jajja nice jajja good ne bona alyeyita muganda wange Allah amanyi right obudde Allah amanyi right obudde ne bona alyeyita musimanyi jajja stode simanyi jajja stede jajja naguma tebikola. We should emulate President Kyagulanyi Ssentamu. Tulina tambulira mu footsteps ze. Otherwise tugenda kuba beggars naffe nga bayisima all access. Nga bakamiliyoni. Dokita saazi n'okukyusa obulamu bwo. Emikisa giri 5 ku 10. Kamiliyoni okukyusa saazi n'olugero lweve mu babega. Emikisa giri egi 5 ku 10. Kubanga kamiliyoni yo 45 years old. Kamiliyoni ne myaka 5. Okitegera. Ana mweta. Bebe kula ina 5. It is hard for you Chameleon now to change the story. Okuva Beggars Association. Okuva legendary beggar. From a legendary beggar to a business mogul. Over to a rich man. To back to a legendary artist. Chameleon is has no chizibu. Emikiso ineji 5% chances okukyusa obulamu bwo. Nze nkubula dokita mwino okgende omusajja mumugambe nti bannange to implementing the copyright law obwana bu Diamond Platinum lady butukuba Diamond video ze anona abazungu e South Africa natika abazungu okuva mu America natika abazungu okuva UK nga uli director wakabi nagamba nti director kye yakoze ku video ya DJ Khalid nti director bwati nagamba mundetire niba mutika kunywa mtu wa Tanzania na apangisa ba producers okuva South Africa okuva Nigeria nibaje ne ba shootinga video negwa nga Diamond spending deko kangambe za Uganda kale kangambe $, nga Diamond spending deko $, emitwalo ngeji ngetano kubanga inoteka abantu abakunyonyi bali nseba salisa ticket abave South Africa ba producer ba camera man abave South Africa bani naje video lugiteka yo what nga tanna bakulaba ku iTunes nti baji download ku iTunes waba koze bicho baguze bichi chasokola what views mwezi gumu milioni 45 people viewed nga video reviewed by 45 million people. YouTube said the same wow zisukane mitwale 3 yatadde mu video okela ba video za Diamond zonna teri video eri below 40 million umensende YouTube zemu wow gendo zira oshitigi badda video batambudde badda video babira mu America batata babe bagagga bani but is the most followed artist in Africa Diamond Platinum. Why? Yakola biche be different than Dr. Jose Chameleon. Wakuba nga Diamond achali kusomero nga dokita okuba no kuba East Africa no gifukamiza nga Diamond ali musomero paka lero dokita nafe tuli antutandise tuli kugoba tukugoba tetugenda kuyisa kubanga sazo tukyasobola kwetaasa kugabe emikisa gyo kwetaasa giri 5% nafe tutandise tuli kugoba ayi tugenda kuyisa dokita nze nkubulidde simu bubi mulo tugenda kuyisa tukupangise ku birthday z'abaana baffe gyoyimbira abaana baffe tukugambe dokita gende waka nga toyina kyakola
Okitege ng'obwana bumudra William Voice obwana buligita nga bulesana obwana butubendongo Olia buligita obero ino zinamu obwana busabula edongo obwo olia buligita obero ino yimukozi nemu Chameleone oyino okulwana nnyo leka kusigaza legendary artist in sinani naliwo Okitege you have to earn respect first. You have to earn respect first. Respect ye soka before anything else. Nika tugenze ne fefe. Mugenze kusabiliza sente. Ine fefe. Fefe Chameleone wayimba nga fefe achali munapi. Man, it was so bad. It was so bad for you, Dr. Chameleone. You're a legendary Chameleone otuka wotu. Say first of all, branding in full. Chameleone juzi nakula bengo liku Galaxy FM nga wenu yamba dogu sati. Ninga abaneka tuina ba superstar chicho. Vola time and again bade mbagamba Uganda tuina superstar. Tuina serebu Uganda. Tetulina. Gene Dar es Salaam. Diamond Platinum ajja kuyingira edduuka. Agulemu engatto. Eji buli muntu yenna ayagala okugulawo engatto. Naye Uganda Chameleone wawo oyingira n'ogamba nti buli omu n'agamba Chameleone ya shopping zaawo. Naffe tugenda shopping awo. Chameleone mbuulira nti ekisooka oyambala ebisaati toyina branding bwena n'ofulume waka ng'oyambadde obusaati obw'ekisiru which superstar you. Nonyola busigala mu bantu tukimanyi onywa busigala bunywere eri mu gundi. Bannange branding is the most chovula ngamba abantu obo fuluma mu nyumba yo fuluma ngoli smart ne bobo genda wali kugula kibiriti fuluma ngoli smart because branding omuntu first impression omuntu abina kutunula bwati akame kasajja kano mwana njagala kaita tukole mwana ki business naye kasajja kano kireka kazibu bakitege akasajja kano je nze okwate milioni yange yasooka nali bechikalu ngambero mu musite nga ne obero ku bechikalu obunyiride buli kaseera my first million nali nyiride yansanga nyumye. That's why I urge you all young men who are watching here ne bobo genda ngoli chef, even you're a chef somewhere ngoli mufumbi genda ngoli smart. Techikugana kwambala Adidas yo, oba Nike yo, oba Levi's yo, oba ngato yonna gy'osobola okwafodinga. Ng'ogisiimudde bulungi ka soul ka white kanyirira, n'otuuka ku mulimu n'okoyambala steel toe yo. Naye genda ng'oli smart. Buli w'ofuluma mu nnyumba yo olina okubala smart. Chameleone ayingira. Chameleone atu omusanga n'ogamba nyo omusajja superstar. N'omusanga ayambadde oluvesiti. Mwana Uganda yo bannange tetulina serebu tetulina akasajja ka Platinum kagenda Dar es Salaam wali okushoppinga mu dduuka buli omu edduuka elimala myezi 2 nga likyatunda nga buli omu ayagala kushoppinga o Diamond wa shopping nga buli omu agamba yirwa ki Diamond ya shopping ze wano naye Chameleone legendary superstar oli awo oli mu kubeginga ne Brands yakulema okuhiring okubanga yakwambaza kubanga mwana muri bafunyo Museveni mwenyini era nze buli kimu nkyafibittinga ku Museveni. First of all, in Nigeria, let me tell you this. In Nigeria, tosobola ku hiring artist omuzungu akola akalango ka glow nga artist be Nigeria we bali tekisoboka tekikirizibwa ekyo associate tokikiza na kikiriza kyakisiru. Lwaki ogenda hiring Messi ajja akola akalango ka MTN ng'olina Dr. Chameleone because temulina branding. Ne telecommunication company zibalabe ebisaati bye mwambala nga muli bafala mwambadde t-shirt yonna mulabika bubimbu luliserebu ki lwaki bagande balonda nti katulete ani superstar ki katulete Ronaldo akuba akalango ka MTN e Uganda. Why? Tekikirizibwa Nigeria government yenyini ekiteekawo government yagamba
Glo, MTN, Airtel, Africell, mulina okukozesa abaana b'ewaffe wano mubawezi contract endorsement zino muziba we bakuba obulango bwa Glo. This is a telecommunication company that is operating in our country. Mwagala kutwala amagoba ewammwe mu nsi zammwe naye ne buno obulanga era muleetera abazungu banamwe babutwale. Ne bagamba no, mulina okuwa Wizkid obulango. Ndaba akalanka Wizkid kali Kampala. Kali Kampala. Ninga Airtel tosobola kufuna mwana wa kuba kalanga. Bino government ye bikola deliberate kuba kipinga nga muliba nako. Kubanga government yandigambye billboard za Diamond Platinum ziri Kampala. Diamond alangira Kampala. Are we stupid? Toina yo wadeke endorsement ne brands alaba wa kwamba za kola losi Chameleone singa company ziraninga to you. Ne bagamba doctor leka nkwamba ziyo mwaka gumu. Ba brands abo singa basiba ku gate yo doctor kankwamba ziyo mwaka gumu mwana. Nyambanga bonangira kukubanga ngo muntu akimanyi nti wakulabira ngo yamba the brands fashions ajja kuduka aguleyo brands agule chigundi chi jumpsuit cha brands agule sweatpants cha brands nyeri wakubate muri baserebu mubeera buli wamu noyimbira ku mubala buli kaseera ne muzunga zunga mu bala buli kaseera akasajja kalije kagenda okunywera chovola mwana kati Chameleone muri Copa Diamond Platinum sawa zin akasajja kagenda obera ukagenda ko mubala kagenze kunywamu baba musabo nabajja diggala buli kimu kikyuke ni oyinge mu buli kaseera mubera mubala mwali ngali Casablanca bulina kwe kololo bulina kumulia Casablanca ne mulinga batali baserebu mulia Casablanca munyenkwa wa musiba wa mutudao temulina bye muliko wadde kukera awo mukuba lwali mbuno baserebu ki. The reason as to why bagamba nti baserebu bari recording nyimba kiro baserebu kyeva muli anti bari recording nyimba ekiro kubanga tebagala kubeera beera buli wamu buli kaseera no superstar siba wakanga yebase nazukamu okusawa 10 nakola mu gym neziwera saku naingira studio na recordinga superstar fulume uwenga ina kyagenda ku obagenda mu endorsement agenda mu zidiro agenda kuyimba bagenda ku shopping amu ko bagenze ko out kali ostege naje bakeera kuzunga buzunzi buli kaza tosobola ko email yawo katwao kutawo ku Entebbe road yawo notala baserebu ngaitawo ngaina ku boda imira kawo kutawo lye katwe ku Entebbe road ojabala banga bakiriro labe akirida agenze ku Freedom City ona agenze wali kunywa bia ono babeera obuli kaseera babeera ku Entebbe road buli kaseera kunywa bia tugenze wali ku Gondi tugenze wali kunywa bia tugenze wali afala Chameleone Dr. Jose Bambi you a big brand nesazi ne mixa jo kuddo okubeera wa guru gidieji ku kikome wetereze ekigendo kuzza wa guru Chameleone ye copyright kigendo kuddamu kuzokusa otandika otunda music wo nga ne bamukuba buli wamu bakusasula abayimbi advice jembawa eliemu mulondo omusajja gwe bayita Epas abere president wamu. That is my only advice. We mujigane oba mujitwala mulondo omusajja gwe bayita Epas apasa mukyabula muyita apasa mulondo omusajja gwe bayita apasa abere president w'abayimbi Uganda. Nze mbagambye abayimbi be Uganda mbara mwagala kuba mu bwavu nga mwagala okuvuga ku 00 isinga Diamond Platinum zavuga nga mwagala okubeera abakabi mulinyeko ne private jet zijje Uganda ozipakinga Entebbe ngeyo ennyonyi erinze Chameleone agipangisa okumala week namba ng'eryawo wemba mwagala bikola mulonde Epas abere president we Uganda w'abayimbi. First of all, let me tell you this. When namanyira nti Epas is the smartest artist gwe twasigaza
of course ngojeko omukulembeze w'eggwanga naye artist apasa kazoke manyumizeeko nali ndaba TV wano ndaba kasajja ako wadde kabiri ku Facebook ne ku Instagram ne kateekako video nga kali mu comedy. Epas is one of the smartest artists we have in Uganda. Mboza lwaki baleeta wano ebintu msimanyi tugenda zimba app eno egenda tunira abayimbi music bongo omuyimbi oleeta music wo nga tumu uploadinga ne tumutunda nfuna music in the lockdown nibabiwa nnyo publicity awo. Epas n'abayo n'akuba press conference n'abagamba bane temutufula basiru music waffe. We can market our music. We can sell our music to the fans and people love our music. Mutu effecting the copyright. We start selling our music. Ostegera. Kubanga website ko tuteka music na agulwa kwali weziri. The websites are available. The websites at which we can sell our music at are available. Why do you again create another application that you want help artists in Uganda to sell their music? Put in place the copyright law and effect it, then music will sell itself. People will just upload their music on these websites and people will buy music from there. People will listen to music from there. It's not only Ugandans that listen to Ugandan music. I love Tanzanian music. I listen to Mbosso, Rayvan, Harmonize, Diamond Platinum. I listen to all of them. I watch their videos. I love their music. I love Koffi Olomide's music. Waliakana wakaita innocent yako aki Congo. I love his music. Fally Ipupa, I love his music. Sirimo Congo, I love Fally Ipupa's music. Muriza, I watch it. I watch the videos on YouTube. That's earning. Babira bafuna mu sente. Abasobola omu downloadinga nga ayagala bere mu simu ye mu Apple ye mu iPhone ye. Asobola omugula. Na muteka mu simu ye. Why do you again create something mu Simaya Association mbwe negenda kutunda ko bayimbi music? Nemwe ne mujja ne mu dagadi ya kulembera. Buli kitsula bayimbi mu kasasiro dagadi ya kulembera. Nyamujja mwenala kuba mwagala kufuna mu sente munena muleta amayuga mutu registerinze. We've registered nenda abantu abakulu nga muli awo muleze mayuga mbunamwe mu registerinze. But the avenues for selling music are available. Website weziri. You can sell your music to Apple. You can sell your music to Samsung. Ashtige weziri. Na yoli aze akoze uchi application je mubana Uganda music omangena muntu ndiranga wano muba artist muje mu registering namwe nange musimanye mbatundire ko music wamwe. Are you stupid? Website ko tugula music weziri. Ochitege lwachi to empowering copyright law no effectinga Epas nateka yo music kubanga Epas ye bintu binabirudde mu music amuteka abange mamugula nafuna mu kasente era hamufunye mu kasente. Ochitege enkodomali nezigane neziregistering enkodomali zonna musimanyi bagenda tutundira ko music wafu muri basiru chika tusoba teka yo music ku gundi ku website ne bamugula ne bamudownloadinga ku iTunes nofuna sente ne bamugula. Abayimbi be Uganda mulonde President Epas abere president wamu ebe bina bina mu biwe mudde mutandike ekibine ekirala mulonde Epasi abere president wamu. Otherwise muna sigaranga mu beginga mugina sigaranga muri bafala. Achitegera mugina sigaranga muri bafala kasazo buli omu yayize YouTube baloza music bamulira ku YouTube mwe bamuliriza ku YouTube ye kabuli mukati ya gudo YouTube channel genda ku my YouTube following a subscribe baloza and YouTube ye sasura music. Very many platforms is gula music. Very many platforms is gula music. Achitege nzina sango musajja omusene go one
nga tamanyi kwogeramu wadde kazungu tasobola kukola na sentence ya luzungu nangamba Eddie Kenzo Uganda good man Eddie Kenzo Uganda good artist ne kyasobola okwogeramu wadde kati imagine omusajja tamanyi Luganda tamanyi luzungu tamanyi French amanyi Portuguese na lulimi lwabwe Senegal naye uyo omusajja asobola okugenda n'agululimba lwa Kenzo n'aluwuliriza okitege abasiru balowooza nti bano Uganda bakabe bagula music waabwe bemulaba bafu legendary Chameleone beeramu tugenda kuyita legendary Bega okitegeera kakati ngamaliriza video eno kansoko waliwo akantu wano akantabudde nagenze nabadde scrolling yesterday simu nensanga receipt ya MoneyGram receipt eyo nga waliwo omuvubuka abeera Newton Massachusetts ne address yabaddeko enamba y'essimu naye sifunye mukisa kubifuna nerabidde bisavinga omuvubuka oyo agamba yavaayo n'asindikira Katongole Julius sente ne mutandiko kitambuza mwebe nyini mu abali wano mu Katongole Julius asaba abantu sente in the guise of the president. Let me tell you, ladies and gentlemen, we in the diaspora, we are the solutions for those young comrades back home. Faba ino bayamba. Have to give them a helping hand. Wobogena sindikira Bobby Yanga sente. Okuba screenshot ogamenti Bobby Yanga nsaba sente. Please tomuwa. Teri muntu gwe bakakangwa omuntu abira Uganda kwegamba abadde mutekawo malisi ku Katongole Julius. Omuntu wansaba $10. I have a right to sing na kuwa $10. Gwe sebo simanyi bamuntu oba Isaac bichabele Newton Massachusetts. Simanyi bamuntu Isaac bichi ali awo erinnya njirabidde. Gwe sebo mukulu sigwa soso kuwo omuntu ali ku ground sente ate sigwa sembiyo. Sigwa soso kuyamba omuntu ali ku ground. Okusindika sente zo nomala tena okuba screenshot nogamba Katongole Julius asaba sente munyanya president. Tomanyi number Daniel Oriot oba number Danny Magic president yatekawo. President yatekawo number Daniel Oriot eya Danny Magic. Fenna bali mu struggle to sindika sente. Mu sindika za struggle. Wo sindika sente zo kuyamba comrade. Don't be so stupid to take those screenshots ozitu ntimbira no Facebook musimanyi Bobby Yanga asabe sente. Musimanyi Sky Soldier asabe sente. Don't be so stupid. Because you have a right to sirina and they will understand. Obo bagama nja kwayo $10 onsabe bisatu na nja kwayo 10. Oba nja kwayo $5. Temubera nnyo basiru. Kutujjano kutumanyira mukozesa malisiza mwe kutusiwaza mugeza Uganda katani ayogera. Si Katongole Julius yekka. Abana Uganda bonna babatekamu akatengo baba bemigo baba siba bakola Julius yekka yayogera after being in prison for 8 months. Nayo musiru najje nasindika sente Uganda na kiteka ku Facebook. Musimanya sente Katongole gwaso sembwa za kucha gwaso sindika Uganda sente. Gwaso kuyamba abana bali mu struggle waka. Gwaso se gwageno sembayo. Are you dense? Are you stupid? Chogamba fa abana betu yambi bonna tuveyo want to take out screenshot zabo. To take out voice note zabo nga batu ebaza. To take out voice note zabo nga batu gamba ba thank you my brother bachi. Tukuberi city zabo nti gunna muweleza. Kubanga situzina no send wave, city zabo tuzina no send wave. Tukuberi city zabo nti naweleza gundi send. Tukuberi city nti gundi mwasede bwezi nagena mu campaign. Oli musiru chogamba $5 bye wawadde Katongole ze nyinje nnyo ezakagenda Uganda mu struggle. Bana Uganda mujjewa amaalo. Sigwa soso genda mu America ate gwe simanyi Isaac Newton simanyi biki. Sigwa soso genda mu America. Sigwa sobera mu America. Basema Timber, Peter, bali mu America in the 1990s.
ne badde Uganda bapira sigwa sosobera mu America mbwa gwe sigwa sokwata $5 no bisindike Uganda to help a comrade in the struggle sigwa soteka mu struggle sente no kwata $3 wabi nawo babitano no sindike Uganda ozileta no musimanyi Katongole abadansa ba sente mu struggle oli musiru you have a right to say Katongole sirina Chika toina mutima guyamba omuntu obogenda muyamba ate no tulaga nti oyambe Katonda takuwana mukisa mu ekyo takuwana mukisa kubanga omuntu wansaba $10 ne mugamba asebo nja kuwa 2 it is not a problem mba muyambye kezo lwaki go waye zikuluma zo tulaga nti ojano ku mutimbagano no tulaga lwaki waye zikuluma waye zitakuluma ogambe nti ngenda muyamba mundu Katonda ajja kumperamu omukisa na yo yambye olyawo oyogera otimbye ku Facebook musimanyi guni asaba sente oli musiru yeyazi nakugamba nazi kujja mu nsawo $5 nazeterako ku cash app oba ku gundi oba ku send web oba ku MoneyGram nazi sindika omuntu wajjana nsaba $5 nja mugamba bulo siri bulungi pandemic ojiraba pandemic yatukosa buli wamu awazi bazisala sirina sitagana kunnyola bya awazi zange ku mulimu no nkugamba bulo siri bulungi naye ngenda kuwa yeso siri bulungi naye ngenda kuwa efiteli so kali likusikemu ko jekaawo ennaku ngazizo tebakukase kuyamba tebakukase teri muntu akukase nti kwata sente ziwe Katongole teri no one has forced you to give Katongole Julius money no one nino olabe enkodo mali ne malo muwa sente ne jano ku Facebook omuntu lagembo ya musindikide sente neteka one address yayo nga kweli neteka one nyali yayo nga kweli neteka one ne phone number nga kweli ndiga gwe so kujja mu America you got gwe so kujja mu America gwe so kusasulwa mu $1 mbaza akuchalo gwe so funa sente ngosasulwa mu $1 gosufuna sente ngosasula mu $1 muganda wa Kamiliyoni Humphrey Mayanja amazono mu America emyaka 2 basi sasula damu $1 danga tonabana kuzali bango cyali nejo sama P1 nga Humphrey sasula mu $1 ngoli mu P1 mbagwe Humphrey ngasasula mu $1 yajja danga akola Chiao sinika masimanyi Katongole Julius is using president's name to exploit money from Ugandans abroad. Don't send for him. We shall send for him. We shall support him. Don't be stupid. Obara wakonga bakola. Baba Syria bana they have been languishing in prison for almost a year. Endiga nevayo netandiko kweyogeza mbu nasindise nnyo $5 nasindise nnyingi nnyo. Temutulaga mitima mikopi. Temutulaga ndi mwakulira mu naku ya amanyi. Kozo omuntu akole kyaba yakulira mu nnaku nga yabaluma naye nayagala alagembo ayambi ennaku yabaluma nnyo mu kyalo gye mwava ekyanna mukaaga mboza ku kyalo ali awo simanyi bamwetaani simanyi nerabidde n'okufuna screenshot ye oyinza okugamba embwa yasooka okuyamba omuntu yenna ali mu struggle gwasoose okuyamba $5 wawaddeyo nnyingi chitumanyira manya $5 zezigenda okujja Katongole mu Julius mu bwavu chitumanyira manyira nyine chituleta kama alugeri channa mukaka wabo choka $5 zezigenda oyamba Katongole ave mu bwavu chituleta kama alo obato yagala kuyamba to yamba bileke no one will force you to give your money out to any person in the struggle in Uganda kola bibyo sente zigenda zikolemu ebirala ochitegera genda New York genda olambule New York $5 zikumala linya train ne wogula ko ticket ya $2 gula train genda New York okuva Newton wobera genda New York tambula genda olambule basi z'abalambuzi gye bali genda ku Times Square otambule lambula mu $5 byo sindikide Julius birambulemu genda olabe ku Liberty Tower olabe katoke nakona New York genda New York genda olabe ku Statue of Liberty tambula genda olabe ku Empire State Building genda olabe ku Twin Towers genda New York olambule olabe katogenda ngana yo go mu $5 byo wadde Julius otandika okuteekako wano
musimanyi wasindise $5 wawaddeyo nnyingi mutujjeeko amaalo bunakuba mwe mwakulira mute mutu ku baano ku Facebook ennaku yammwe yabalume Uganda muli awo mwagala kumanyira abantu soka $5 mugo wadde nnyingi ennyo mu struggle okitegeera mwana Lydia Katongole ye mulwanyi yekka akyayogera Uganda abaana bonna bemigo babalemaza baba silence nga bonna akasajja kamumira nsanafu ne kasiga akasajja kanyumira nnyo akasajja kanyumira nnyako akasajja kamumira nsanafu ke kakyayogera Uganda kasajja kanka mumira nsanafu kasajja kanke kakyayogera Uganda mpaka Uganda wasigalayo mama wange Nusifa mama wange Nusifa nakato Mr. Update ne mumira nsanafu musajja wange mumira nsanafu mwali $5 oli awo lekanja buli omgoso okuwa ennyingi yani akukaso weeyo musigaleyo n'obusente bwammwe mwazaliwa mu family ennaku nnyo nga wajja mu America kyeka gwasose mu kikooko travelinga totumanyira mu kika kyeka gwasoko linnya mu America totumanyira sigaza obukopi bweyo sigaza ebitaano byo bifuna kyo bikolamu geno kyuse motoka yo oil mu bitaano ebyo teka mu synthetic totumanyira muletaita nyamaalo ku bantu mwagala nnyo okuleeta amaalo ku bantu musimanyi nze nafunyemu $5 kati kansindike nkube screenshot jekelero nga notification ezerete mwana ekitimba kino mwana simanyi notification naku nzirwawo okujja Dan Kims notification mwana zirwawo okujja Yusuf Bambi nanga I like Katongole wadde ayogera nga ayomba oyo mumira nsanafu naye taseka azitwale wanyama okitegeera mumira nsanafu yo ku basajja bakyayimidde mumira nsanafu mwagala nnyo I like him mumira nsanafu musajja wange oyo mwagala nnyo okitegeera mumira nsanafu bwe muko basajja bakyayimidde Uganda oli awo tumanyira mtu asigaza mumira nsanafu Uganda Lydia Joy mumira nsanafu oyo musajja mulwanyi n'atamegga oyo mudiri baada gwegala okumanyira sebo anayogera saa zino ku bya struggle ng'oggyeko mumira nsanafu Jeno Nusifa nakato ne Mr. Update anayogera ku bya struggle Uganda okitegeera muli awo mutumanyira sigaza ebitaano byo gulamu obundu gulira mu mukazi w'obulabe kw'Amazon omusindikire gulira mu mukyala w'Nekelesi kw'Amazon omusindikire muli awo mutumanyira mu $5 mukyawaayo nnyo kijje ssebo kitandika okuteeka risiti zaakyo ku Facebook mboza akukyala bannange Uganda ng'oli muyimbi ng'olina mu katalenti mulonde Epasa abeere president wammwe okitegeera that is my humble request ekirala woba oli eyo nga you don't feel like sending money statement ino kanjizene mu luzungu jogedde mu Luganda if you're living in the diaspora and you know that we have an obligation to support all the comrades back home financially in these trying times during the times that they have been just released from prison, please do it humbly, secretly. You don't need to notify and tell everybody on internet that you've helped so and so. Please
Do it secretly and you'll get God's blessings. Not helping someone, then come around Facebook, display everything, put statements that you don't even know, try to malice them, it will not work. Those people back home are basing right now mainly on the people living in the diaspora. Right now, people are doing bad. People have been locked. And before they were put in lockdown, Museveni put them in jail. Museveni put them in prison. Katongole Julius spent 8 months in jail. But he stood strong for the cause. Please, if you feel you will speak some ill about someone after sending your money, don't send to them. Tell them you don't have the money. But if you feel that you're concerned and you feel you have enough, please send. Please, don't send the money when you don't have enough. If you still have your electricity bills, if you still have your water bills, your internet bills, your everything, please don't send the money. Send the money if you have enough. But if you feel you don't have enough money on you, please don't send. Don't send. They don't have jobs. Zahara, Serunjoji, they don't have jobs. They have been locked. Their businesses were all destroyed after they were put in prison. Their businesses collapsed after they were put in prison. You cannot be in prison for more than 6 months and you find your business standing. Automatically it must fail. It must collapse. So we shall stand together and help the comrades back home. We are here to help them. If you feel you can give them 2 dirham, over 200 dirhams, over what, anything that you can, $2, $3, 5 rands, 10 rands, they cannot say no to it. Please give the small you can. Over $10, over $5, please give the small you can. Let's appreciate them. We are fighting and they are still fighting. We are at war. Please, let's energize them. Let's not demotivate the people who speak for us. Let's not demotivate the people who have the balls to speak while on ground. It's not easy to speak while you're on ground, because that is a government of killers. Those are assassins. They can take you anytime. But if someone has the guts and the balls to speak while on ground, let's appreciate them. Let's give them the due respect they deserve. So, please, if you can't send, if you feel you have your problems, your bills, your insurance, don't send. First, cater about your insurance, cater about your bills. Then, if you feel your heart says send money to this particular individual, help, give them. If you cannot, don't. If you feel you're going to take those screenshots and display them all over Facebook, don't send that money. Keep your money, enjoy your money, take your girlfriend out. Do other things. Send to your mother. Yes, send to your mother, send to your sister. If you feel you will display those screenshots and receipts on Facebook, send to your mother. Send to your brother, send to your sister, send to your jaja. So, that's my humble appeal. Mbagala nnyo. Thanks all for watching. Mubeere bulungi. Mukama Katonda bankumire. We are removing the dictator. Nekirala, tugenda kuba ne protest in New York. Tugenda kuba ne retreat in Boston. Please, mugende ku link ezo, musasule for the retreat. Ne transport around to New York for $60. Tujja simbula ku Marriott Hotel e Burlington. Nga tugenda ku retreat in New York. Tugenda ku protest in New York. Please stay informed. Tugenda kuba to representing abanyampite mujja, please. Abanyampite mujja. Abanyampi musigale yo mu comfort zone zamu. So please plan ahead. And mwena bagaliza struggle ebirungi, please musigale nga pushing. You know the cause is to remove the dictator. Ochitegera? So,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukama Katonda yebazibwe, Mukama Katonda abankumire. Mwebale kubeera ko people power, our power, people power. NUP everywhere NUP. Mubere bulungi, mwera we are removing the dictator.